Mpozi n'ekirala, gwe fuulu muzi, fuulu munyo, fuulu ttako, gwe fulungu, gwe kinyonyi, gwe kye bayita effulungu. Lekerawo okukwananga abaana abato ab'obulenzi ng'obakako okubatunuza mu mbuga za sitaani, ng'obakako okwebakako okugeza nga nze, oba si kyo we baba tebakwebaseeko nnyini, ng'obatiisatiisa obasiba mayisa. Gwe mazi, gwe weeyita ki? Gwe mazi, gwe twakubuuka. Lekerawo tukwananga n'otwekalizaamu. Nze nagaana okwebakako, bangi baganya okwebakako, okwanya abantu bangi. Golowooza fenna fenna tuli basiru? Twongera okujjukiza, gwe tutegeera ate twesalirawo. Togenda tukaka mukwano gwe embizigo, kubanga owunya amabeere, owunya obusolo, owunya ebizigo, owunya tube, owunya bubi n'ebizigo byagana okunoga ku lususu lwa mutima gwe mubi. Tetukyakya kugambako gwe mazzi gwe. Twayiga, twafuna obwogerero, twakoowa, twakukoowa. Eh? Tukulopya buli wamu, biganye, tweyogeddeko, biganye, weefudde omunene n'atagambako. Kati tugenda kukulengera kimafia, tugenda kulumba kimafia. Eh? Wanene buli muvubuka avaayo acomplaininga nti wali oyagala mwebakako. Lwaki? Lwaki ate nga gwe nabbiddo? Eh? Si gwe mulungi ali awo? Lwaki tebeesiba ku Rema bwe baba bakwesibako? Lwaki tebeesiba ku Nava Grey? Lwaki tebeesiba ku Baby Hanuna? Lwaki tebeesiba ku Chosen Becky? Eh? Chosen Becky mwagala gamba nti ennyindo yo nnene nnyo? Mwagala gamba nti Chosen Becky si mukazi mulungi? Mukazi gwe, woba teweeterezezza nga totwesonyiye, tugenda kuwuliza bubi, tugenda kuvuma paka kugoba ku app kuno. Abalala bonna baba balemererwa, nze wallahi billahi tallahi tosobola kunnemererwa. Gwe nvuma amasaza baleeta gwe. Eh? Nvuma amasaza baleeta gwe. Gwe nawe oyinza otweraliikiriza. Gwe ebizigo byagaana okukolako, ofaanana bubi, oyambala ebivumba, oyambala ebigoye bya layisi, gwayogera ebiswaza, gwe atalina musajja, kubanga n'abasajja bennyininyini baagaana okweraga. Abasajja bakwebakirako muzirogi, baagaana okwanjula, baagaana okufuula official lwa nsonga. Wafuuka kisekererwa, wafuuka kyenyinyazwa, wafuuka ekintu ekyokusekerera, wafuuka laughing stock. Teri musajja asobola vaayo n'akukuba mbaga gwe mulujjudde. Gwe mazi, gwe masiikini, gwe kumanyoko kitunulanga n'ebidoli by'emulago. Gwamanyirani gwe matako? Tugenda kulaba kimafia omumwolegera ekiwato kikulinganga ekiwato ky'embizzi. Andetako ekitwe ky'ente, andetako ekinyindo ky'embizzi, alega ebinnya ebitenkana ebya yellow yellow. Ogwo oguzigo gwogwo gulimu ekivundu. Ogwo oguzigo ogwo gwolina mannyo gwewewaana nagwo. Ogwo oguzigo gw'amazi toddangamu gutulaga mu bantu. Andetako ebinnya ebiriko emmembe ya kaboole. Ani gwomanyira gwe masikiini gwe gwe bazaala mu mbizzi ne bakuyonsa embwa, gwe gwe banyisanika ng'erimu ne paadi ekozeseeko? Ayogera nga toyi ekyuma, ayasaamirira, alinga nga toyi ejjudde ng'erimu n'ebipaadi nga babisulasulayo n'ebicupa by'amazzi. Toddanga mutumanyira gwe mazzi gwe, tukusobola lwakubanga ekitone kyaffe wali wakituulira ng'oyagala ssebo gwe ssebo otuvume wekka, nze nga tekikuddizanga bw'otuvuma mukwano. Kati twayiza tactic egenda okukusabula paka kuwuliza kikya otuwa tukuwa. Twakukoye, twakukoye. Balala bakoowa nga bakutya. Dear, excuse me, sweetheart, nze sikutya kubanga nkusobola left, right and center. Hey, nkusobola ate tomanyi luzungu, tomanyi namateeka. Lekera kutisatiisa abantu, tomanyi amateeka. Atuleetako balooya b'ekifeera, abo balooya ababibbi. Ebyo birooya bye byebibbi byoleeta mu kooti nebimala nebibulawo ne sente z'abantu. Obubbi bwe mutuddeko, mumala okwana abantu, mubakaka omukwano ate ne mubasiba. Wanene obwo bwali osibira bituufu, lwaki buli gwewasiba ali bweru? Bwobanga byewasiba byali bituufu nnyo, lwaki abalamuzi bonna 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 bakutebuka bwe bagala okusiba abantu bobaleetera? Ko gwe kodde eri kwobavuma evumi, gwe tolina gwotatya, n'omukulembeze omuvuma, first family ozirumba, gweolumba buli kimu. Kati mbizzi gwe, nnyongera okujjukiza, oli nagisi ku mannyoko. Tugenda kukuvuma, tukuyiweko n'amafuta, tukwokye ggwembwa bw'oteesonyiwa. Boy child weefula nti nno obaagala. Bw'oba oyagala nnyo boy child, lwaki abaana bakwebakako b'osiba? Lwaki wafeera bi DNA? Tojja nnyo gwe, tukumanyi, tukumanyi. Ate nze siri abo bwe weebakako n'omanyiira. Nze ndi musajja ngwamuli, ndi musajja, ndi mulungi, mpooma, nina omukira, nina sente, ate nga nyongera okujjukiza, nina olugezigezi, neerunda, nsosola, sirya buli mbizzi. Gwe munva weerabe ng'enva z'embizzi. Abasiraamu tetulya mbizzi. Oli kigodo ekijjudde amasira, ekigodo ekivundu. Kakati mukwano, wumuza ebibeere byo ebirimu ebiveera by'amazzi, wumuza ogutuwego ogukulinga nga bbomu y'ekinyapo, wumuza enfulize ezitalimu nawuzi zonna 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 zananuka baganda dda nozifunza. Eh? Ozadde zadde ebyana by'ekisiraani, lwaki tebitulaga ebyo ebyana byo ebiringa nga geyeena ne tubiboola? Tulage ebyo ebyana byo olabe. Tojja nnyo, naffe tuli baana b'abantu. Bweyagaliza okufa, bw'obonyabonya, bwetulugunya, golowooza ensi oligikungula? Tetukutya gwe mazzi gwe masiikini gwe. Kigenda kisabiriza nga kifukamira, kigenda kinuna abantu amatako kiwa sente kumanyoko. Olya ku bigambo, sirisa ekimwa, tolina yadde n'omusolo gwowa, tozimba nsi. Totumeraako nnyo ate tokikinaako. Bwatamanyira luzungu, atasobola nakusayininga, tasobola nawandika linnya lyo. Manyire omuntu ayasa, mumanyi bwe bawerera omwana, omanyi bwe bakuza omwana. Gwe mazzi gwe masiikini, andetako ebinigina byabeeramu n'emivumba gyagenderamu ku mpewo. Gwe tojja nnyo gwe mazzi gwe. Ekisooka wakula bubi, ofaanana bubi, ate mu bayimbi bonna bonna gwe muyimbi eyakona wagwa, tolina kyolagawo. Abayimbi bonna bonna balina kyebalagawo. Batiktokers bazze balina byebalagawo. Abaana bato nga ffe tuzze tulaga, tulaga nti tulina byetukozeewo, business tuzifunye, amamotoka tugaguze. Oli mu bimotoka byawadde eri wansi mukali akabanda k'abafere, byolimu byeweragiramu. Ebyo ebimotoka byammwe ebikadde abantu tebakyabigula. Kati abantu bagula motoka mpya, number plate mpya, zi UBPUBQU. Kati ne zi UB tezikyafuluma, zi UA stroke ABSCAD. Ayasama ye gwe ne number plate omanyi bwetunula, okugjako okwesibanga mu bimotoka ebitali bibyo. Ayasamirira mbizi gwe, okigambire nyo okuzirikire. Tinkwenda kuzanazana naawe and I'm not your friend. Manoko nolya beba ani gwomanyira gwe mazzi gwolowooza tukutya. Wallahi billahi tallahi gwe ne 30 seconds nyingi nnyo, nyinza okukuwa nnyoko nenkwa ne jjajjaawo otulimalima mbu abe wammwe baafa, simanya nga bafiira mu lutalo lwa gundi olwaleeta gundi. Totwasamira, nnyoko taliiyo. Lwaki tebali proud of you? Ye lwaki toli proud of ebyana byo? Lwaki bawo tali proud of you? Kubanga wenyinyaza, oswaza, ofaanana bubi. Wesonyiwa abantu and wesonyiwa okuvumanga abantu abatakuliiko. Lekera okyankalanya abantu. Offices za gavumenti zonna zikyankalanyiza abantu, bakukoowa. Yonna gyewobeesibako obeesibako, wefuula abaagala ennyo, wefuula mbu obalwanirira, kumba obaswaza. Teri muntu ayinza kwagala kukola naawe ng'oswaza amannya gaabwe, owemula abantu, bw'obavuma, bw'obeefuulira, bw'obalangira. Muntu kyakwatagana naawe kera n'omwefuulira, olowooza tebabiraba? It's only because tebasobola kwatulira kuba bakutya obusiru bwo. Bakumanyi, bakulya mu bwongo, bakuwaluka ekiwaluka kya green mu bwongo. Wenna wavundavunda dde omwo totegeera. Kati tebalina budde bwo kubanga totegeera bulungi. Ekisooka, nennyoko bakwata mukwata okuzaala, kitaawo bamumalira mu matako okumalira mu nnyoko okuzaala. Kati oli musiru emirundi 100. Anti wagamba tonjagala, oyagala nfe. Mukwano, nyongera okujjukiza, nze gweoyagala nfe ekyakulumya nnyo omutwe, kubanga nkyali mulamu. Katonda yantonda. Genda otta ebyana byo, genda otta abaana abakuddako, abo bonna botuma obogamba nti oyagala nfe. Nange njagala ofe, ate njagala ofiire mwala nga muwanvu ogwe mugwa. Ati munayo okinjagaliza, nange nkikwagaliza. Toddangamu kummanyira. Sigwe yantonda, tomanyi gye nava, ate saagala kumanya gy'olivunjira. Mazi kumanyoko ku masiikindi g'olinganga n'ekibikatto yenkadde ajasama. Eh, kati baako kyokola mukwano, tweyabye ensi ejja esala omusango. Baako kyokola gwe, nja kuwa part 2, nja kuvuma mu part 2, part 1 erabika teyakuluza. Tolaba nti wasigalamu n'akategeerategeeramu akatono? Ku luno nja kuwologoza paka wowunga, paka wofuna ekikyamu ku bwongo bwo obulinga obulimu ebinyampo. Wendeetako amasira go mu bwongo ayasama. Genda okwane balala. Nze nagana okuzina, nagana ozina eyo empukuuyo, nagana okuzina eyo toyi ey'olukale, kyekibaafu kyo. Andeetako kabotongo w'amasira, agenda abunduka amasira n'amabeerebeere. Twala eri kabotongo yakulanga omufaliso ogulimu amazzi. Kirabika Zubeda tali serious, nze muyambeko. Gwe kizubeda mu binywa by'embwa, toli serious. Oyo omukazi tosobola kumuvuma biri ebiri serious. Oli musirusiru naye tolina magezi, kwesonyiwe. Kaakati mu ebyo byolekera ebinyuma byo, naawe oba tosaavuma gukazi ogwo, naawe kakusabulire mu kitunulanga ettooyi ekadde. Wamma gwe kikazi gwe, gwe kiheeta kyange, gwe kiheeta kyange, sikwagala. Gukazi gwe, sikwagala. Gukazi gwe, bannange, mpulira nga ne bwe nkulabako obulabi nsesema, mpulira nga ne bwe nkwogerako, "Ah, maama, njagala kusesema." Gukazi gwe, ekisookera ddala tolina mpisa, ekyokubiri tolina ddiini, oli gukazi gulogo, olina ettima, olina ekko, weeyisa bubi. Abakuyamba bwowalana, abakusinga bwowalana, okyankalanya abantu, ebintu byonna biri ku ggwe. Nze mukwano nfa naawe, nfa naawe, nakukoowa, nakutuuka, sikwagala, siri kwagala. Ne bwe ndikusanga ku kkubo ng'olina kyobadde, ndigisimbula ne situnula nayo. Gwe mazi gwe, ate ne bwe ndikusanga nga bakukola ekintu, ndibayambako okumaliriza okukumalawo. Nze nakukoowa. Nga nawe wagamba abantu nti oyagala nfe, nga nawe bwosiba ogamba abantu nti tonjagala, mukwano nange sikwagala. Obadde ogenda kumpa kaki? Gwe oliisaani nga nawe kenyini weeremeredde okweriisa? Omanyiraani gwe? Laba omwana w'abandi gw'omanyira. Weetegedde gwe wenna ali eyo ng'owulira ompalana, nga gwe oli awo owulira fame yange yali ekuluma. Gwe mazi, wali olowooza osobola okunkomyayo? Dayologe, dayologe, tolaba nga byologa biddira gwe kunze? Naawe ani azunga? Hmm? Laba omwana, laba engatto iyo ya 300,000. Eh, laba outfit, eh, laba chains. Ono gold pure, avako ebyo ebicupuli byemulaba eyo. Okoma nabbira bulabi. Andeetako enzikuze zagenda asiiga abaana b'oku TikTok. Obuzibu bwe olaba ya trendinga ng'omwegomba, ng'omwegwanyiza, ate tolina nkwana. Mu kifo ky'omukwana obulungi, omukwana namutiisatiisa musiba. Mukwano, nze nakumma embolo yange. Wali oyagala nkulye neŋŋaana, nonkaka neŋŋaana, noŋŋamba olinfiirako paka last. Naye mukwano, siri kulya kubanga osesemya, towooma, ofaanana bubi, wenyinyaza, oli kinyampo, olinga omuwumbo gwa bbi nga bagutadde ku omanyi guno omuwumbo gwa bbi guno ogwokwanjulwa guno gwe bateeka ne basaanika mu lumbe. Ani akulya gwe abanga alidde toyi? Eyebaka ku gwe abanga yebase ku mazi. Ani akulya gwe ate enyinyala? Hmm? Nze sefuko, wali osuubira nsobola ogwa mutoyi mweye empukuuyo mwogwo ogunyaga ogwo gwataasika? Wabula bannange, abantu beeyagaliza, naye naawe fulumuzi fuluminyo omanyira gwe fulubinyampo kitunulanga ne fulungu. Ani gwomanyira gwe masiikinyo ayasama? Abakuyamba abomanyira, naye nze mazi gwe nakugamba sikutya. Mpozi ononya nkuwe round 2. Amanyira gwani? Amanyira Zubeeda gwe masiikinyo gwani? Amanyira Zubeeda gwe abeera atambula asabiriza abantu, gwe yesiba ku bantu, ng'ogenda buli gwosanga nga alina sente newefukamiza, newefuula amawaya, newefuula omusiro. Abantu bakutebuka, bakukoowa, bamanya akabadiko bakayiga. Kati okyatiisatiisa ani okusiba? Okyatiisatiisa ani nga ne zipoliisi zakoowa? Toddamu tumanyiira, togenda kutuvuma ffe tusirike. Tetwagwa mu buyu, tetugwangako mu toyi. Otuvuma tukuvuma, otulabisa tukulabisa. Atakulekera nawe tomulekera ennyanja ekutuumira. Anti bwe tukuloga tebakukolako, ate gwoli above. Kati mukwano, twerumbe kimafiya. Twerabe kimafiya gwe mazi. Tugende erugogo gwe twewemu. Tugende erugogo nkuwe jjajjaawo gwe yakufaako ebyo bye weeyogeza bwe yafiira mu lutalo lw'otamanyi atumanyiira. Gwe wabula ne bakumpaamu 30 seconds bayinza okusanga ng'ofudde ng'ofudde bivumo. Nyinza okukuvuma kubanga gwe wenna oli bivumo byange. Just sibikugambangako. Ekisooka ffese kulinganga eggwa ly'emmana. Ekyokubiri amazzi gakulinganga obutuli bw'amazzi. Ekyokusatu ennyindo zikulinganga emidumu egitwala amazzi e Rwanda. Ekyokuna omumwa gukulinganga emmana eva okuzaala nga tebagitunze bulungi ng'ekyalimu n'amazzi. Ekyokutaano omukwano figayo ekufaanana ng'omuwumbo gwa bbi ogulemedde ku ngulu. Ekyomukaaga bakuzaala mu jjajjaawo bakunyigiza nika ne bakunyigiza amazzi g'emmana era bakutawalizaako amatako mukwano sita darling. Tolina ky'oŋŋamba naawe masikini gwe mbwa gwe ayasama. Oyasamira ani gwajjudde entumbu ya bbi andeetako wano bifibroids ebimujjudde mu lubuto. Nja kwa mazi ampalana yenayina otegedde byenkukoledde byebyo gwe obeereyo ng'ompalana amanyiira gwasula ng'embizi omanyiira omuntu gwasabiriza atalina yadde ka bizinesi atawa yadde omusolo okigambire nnyo bwekiziikira osanga biyoni manoko enywa kyoga nnyo kiringa embeba tinkakirebaga manoko nerya ekifiire nolya ebinyapo hanoya kyakumanyoko naza okuteera eminyo kitunulanga embeba manoko yewe naza okuteera amazzi kumanyoko kiyinza okuzanazana naawe wamanyiraze nomanya Oh, nomanya manoko tinkwenda kuzanazana naawe ogenda tumanyira tukumanyira otuvume tukuvuma gwe kikazi gwe tetukuta ate twamanyira ebyokutiisatiisa byo twabimanyira ate atusasula okuvuma atusasula okuvuma omumanyi oyo omugagga omumanyi omumanyi oyo abaho abaho yakoowa ate abaho yatugamba kikazi gwe era naye wali oyagala mwebakako ate yakukoowa ate asiiba akwogerako ye maama ate wetandika emboozi yabaho simala aba alina kyatatugamba ku gwe aba alina kyatatugamba ku gwe tubijjayo tubijjayo byonna byonna kyeyakutwala mu state house nakutwala eno nakutwala eri n'omuswaza n'obba ne sente tubijjayo abawo bannange oliwa ayi mama chips na chips ayi mama chips na chi eleta fulu fulu leta mizi mizi leta ayi mama hey anyways lero akutana mikono gyange mirungi egikiririza mujja tugende ku Kasubi wagenda kubeera TikTokers night wagenda kubeera ba TikTokers bonna wagenda kubeera abayimbi aba celebrities TV media personalities TV anyhow video eno ngikoledde oyo yenayena gwe ng'owulira akagatto kakutuuse please I am not God mukozi akagatto nga kamwe mwenna so gwe oba owulira nga kakutuuse wear it period after wearing it much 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 ate temujja nnyo kuba nasoma ekooti ngenda neneewozaako bulungi nnyo amateeka nga manyi woba owulira nga byenjogedde bikwata ku wear it okitegedde temujja nnyo ndi mulalu amateeka sigamanyi ndi mulalu nage ndi butaka n'empapula nzirina n'ebyenkola sibitegeera nambadde nkola ki so mbadde nkola ki basi tugenda ku Century Properties bannange mukola ki tugenda tulanga ettaka guys ku 500,000 muje mugule ettaka Century Properties babagamba muje tugende tulambule ettaka enguudo zonna zifuluma okuyingira ekibuga Kampala bannange ettaka kyange 500,000 bannange ku namba esimu 07 06 4 25 26 0 6 4 25 oba bakubira ku namba yange nkutwale nkulambuze nkutwale oveeyo nandagaano yo ku namba.